po jako akawuwo. Abazannyi abasoba mu 10 beetabye mu mpaka zineza beach saketi ezisookedde ddala mu mwaka guno ku Spina Beach Entebbe nga zino ze zisoose ku kalenda ya Woodball mwaka guno. Bano bakuzannya saketi eziwerako okutuuka ku nkomerero y'omwaka guno nga zino nno zigatta abakungu saako n'abakulu bayite basiniya saako ne basekinnoomu ababiri wamu n'abalala. Abawanguzi b'olunaku olwasoose kuliko mu basekinnoomu yanywedde akendo mu banne mu bakyala ye Lilian Zawedde n'obubonero 40 n'addirirwa na Lubega Joyce n'obubonero 45 ate yakutte ekyokusatu ye Nawula Jackie n'obubonero 5. Ate mu baami abawangudde ye Mulindwa Ronald n'obubonero 37 n'addirirwa Byamukama Bridge n'obubonero 38 ate owookusatu Tawongo Godfrey n'obubonero 39. Ate mu z'abakungu mu baami Masiga Jackson awangudde n'obubonero 44 mu kyokubiri Bukenya Godfrey n'obubonero 47 nga n'owookusatu afunye obubonero 47 nga ye Masimbi Azizi. Mu bakyala Nandugwa Flavia awangudde n'obubonero 51 mu kyokubiri n'abeera Aisha Kagere n'obubonero 53 ate mu kyokusatu awangudde ye Nansereko Maria. Bano bonna abakulembedde bawereddwa emidaali egya zaabu ate abookubiri egya ffeeza n'abookusatu bafunye emidaali egy'ekikomo. Salina Sifu yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.